Abayizi batendekeddwa engeri y'okwengangamu omulabe okwagala ensi yaabwe n'obukodyo obulala bayinza okukozesa mu bulamu bwa obwa bulijjo nga bali eyo mu bitaano bwe batendekeddwa ku ssomero lya Gombe SS e Butambala. Egaye tukwaluweza dui atamupiga silaha za kutosha dui. Omukolo guno gwetabiddwako abagenyi ab'enjawulo ng'omugenyi omukulu abadde afande SPBS Sira Edris okuva mu woofiisi ey'omukulembeze w'eggwanga kwosa n'abalala. Omukulu akuutidde abayizi okunyweza bye bayize bibayambeko mu biseera byabwe eby'omu maaso. Ye RDC ya haya kwosa n'abalala mbategeeza bwe bati ku nsonga eno. When we talk of patriotism, most people target to partisan. I want to let you know that patriotism is non-partisan. And I'm confident that they have benefited a lot from this program. Ng'essomero tutambuza programu za gavumenti memuli okubeera nga abantu baawe tubaagazisa eggwanga lyabwe. Bayize kulya geuka, ushoto geuka, nyuma geuka, bayize ne machingi ibayinza okulaba bakola ki bamachinga ku paleedi. Ng'abakyala abafumba abakulisitaayo beetegeka olunaku lwa Mariya mu Buganda nga bakulembeddwamu abatwala Josephine Kasato batuukiridde essomero lya Galamba Church of Uganda Primary School n'obusawo bwa seminti 10 okusobola okubayambako mu kuddaabiriza ebimu ku bibiina abayizi mwe basomera. Eno nno ntandikwa butandikwa, tukyajja okulaba ng'ebintu bitambula bulungi. Tukkiriza nti ebizimbe bino bwe binaaba biterezeddwa bulungi, ate abaana baffe bajja kusoma eriyo gy'otuuka ng'abaana basomozebwa olw'ebizimbe. Tusima n'abamu bali wabweru aga priesti cha may I go out ningoredde ataali bweru. Omukulu w'essomero lino Mukasa Dawudi Walugembe asiimye abakyala bano olw'okubadduukirira. Tukkiriza nti nga bwe muguddewo n'abalala obaoliawo banaagenderako era tubasuubiza nti ensonga ereesezza ekintu kino era tugenda kakasa nti gye kigenda ate kikola omulimu Mukama nga ye mubeezi. Bano era basinkanye abayizi mu bibiina ebya waggulu ne boogerako nabo ku nsonga ez'enjawulo omuli n'obuyonjo nga banabawala baweereddwa ebikozesebwa okubayambako nga bagenze mu nsonga.